Honorable Zaake Francis Butebi ombaka mitana municipality nasene mbabulira ensonga na mawulire kubyamubadde ko erebi muliko twebase Katonda mukyala Anita Mongi ne timu yo saba mujitaginge kuno kubanga Anita Mongi ebasa je balese eyabadde mu sente yabadde mu obutwa era Anita Mongi okumaya abantu alutebe umuza bagala okulabanga batekawo embeera yonna etta abakulembeze Anita Mongi ne timu yo mutandise okulumba na lebo zaake era mu nababaka abenjawulo abava mu NRM nebidala okulabanga munenya ona lebo zaake mulwachi yasudde sente Anita Mongi nja kubuza nyabo lwachi wagana okutula mu office eya Jacob Olanya notula mu office endala chokango li ali mugenzi notuka nokunsunonya sente ezifuluma ogende ebweru wagwango sekane papa lwachi katika amba wa maulire mutie mugenda kwewunya njagala okulabula bubuloga bwayo eri mu 7 buno buisima simaje jai chuli isima toli wasa Glevo yo joli isima ichuli. Tori tuka zaake watu use. Mweba na Uganda wali yeyo. Beba wade sente okukolo kota zaake. Njabaga mechi gambo chino. Sente ya chibi eba ya chibi. Era mwabe ya musama gesi. Tua galo bagamba zaake ya ziganye. Gwachirumi ya chikurume. Bino vya tuli mufe vya dala. Anita Mongi. Abana Museveni beyata muloza bagenda kuchala bagenda kudda gwaliyeyo asensebuka ali mukunenya zaako okusula sente bwebo bunafusi bwemubadde nabo ku opposition ebanga lyonna chemufamula ba Museveni abafuze emyaka 3 mukaga beddu mwebusabuza mulya sente ze chibi zaake ekyo kye yakoze bebakulembese betwagala tukoya abakulembese abe kwesa kwesa nena chemalira. Tukoya aba kulembeze. Kati zaake. Anita Mongi ya aise meeting. Walua babaka ba aise. Mumutandiko kuwola zaake. Nebo mwola. Mwade mwagala. Era kumilioni ana. Mwamu wala na. Nemugamba ya wawabide wa presidenti. Netuba gamba. Era tuba kakasa. Basajja mwe nebachara mwe. Abali mkulia sente ya chibi katika mbambuli la Anita Mongi mutie. Gwagalo kwa gane mila sana fenamba angirizo 702-22-27-58. Njagala ulilize video muke enda kutia. Eya waza hako butwa. Eya wademu mission. Na bonna mugenda beunya. Mwaza mila sana fumba gamba. Inti binosibi ya kusaga. Nsawa ulilize video yoru walero. Ogenda kweunya. Nyabo Anita Alice Amongi. Njagala ulilise ebigambo bino. Omanyi Katondo notali anguzi. Anita Amongi wavayo. Novela mulukwe olujao Jacob Lokoli Olanya. Erano sagambisa. Ngomulambo kwa Jacob Lokoli Olanya kuchari kunsi. Mwene muda mkuruani lebifo. Anita Amongi. Okose ebikolobero binji. Okugula abantu bali ku opposition no batwale wanachemalira bwabera mu FDC wakola emirimu gy'obwambega okulaba ng'okola buli kimu kati njagala ulirize.